TV. Iranga tukyagenda maaso n'okulaba videos ezikyasinzeeyo twagala nate okubatakusaako zi videos eza ITV Uganda ezasinze omwaka guno era nga tuviira ddala ku nnamba emu. Video namba emu gye twakoze ITV Uganda omwaka guno 2020 ekyakutte ekifo ekisooka mu mwaka 2020 ye video emanyiddwa nga akataala kaswengere. Yesebo buli mutye yesebo ankubuze kwa ngandi mu kyalo nakunkulu tera nombaire ndisabona lebo ngabo mwakola kunankani mu constitution bine bya age limit mwayongeza emyaka sombaire ndisaba nti mutuyambira mwire mu mutyame ni Christmas mujongezeyo abantu balingano nzira na sent daba. Eyo video akataala kaswengere yekutte namba emu omwaka guno 2020 era nga twagiteekayo mu Meeyi nga 3 omwaka guno. Ate video ekutte ekifo ekyokubiri emanyiddwa nga Ani Musiru Abasoga versus Abaganda in stupid comedy era video eyo nammwe kamugyerabireko. Ndina okutwala gye bakuziika kankukalakate ku mubiri memala okakase iwe kandeeto ndi mutwala we bwaloza neze namwita Buno gwidamu mala bulundu. Twebaza basalambwa comedians abakwata video eyo mwebale nnyo abasalambwa comedian family era eyo video Ani Musiru Basoga versus Baganda twagiteekayo mu mwezi guno ogwa Maachi 2020 Maachi nga 2 yekutte ekifo ekyokubiri. Ate video ekutte ekifo ekyokusatu mu mwaka guno 2020 wetwogerera yemanyiddwa nga Swengere ng'akiitinga nammwe kamugyerabireko. Yemere yo yona yona lya noidi mujja mwabeeyo mwalowooza nti eno tuzira sente aye nze sente nina mbitirivu era kyova nkulesera ufanso olyemere okoleki ogiwulire mule wujo bakuwaire mamba mutyere biki ate bifumbe buki bukalamu ni soda nwa uwonze ni no wange no male nono uwo byona binwe lero ndikwenda akulaga olye byoyenda nga kodi nkoko mamba biki matoke olyo kakasenzi ninasi eki ni mazo kulyanza nyabo oli kumaniriran emere gidyo kimaleku trozani ranze kusente dangi ebyo manirira abasada nze mbiziramu emere gidyo gimale obona konna kuleta muzano yo mundetero omwigo mama nze lyemere eyo eya video emanyiddwa nga Swengere ng'akiitinga yekutte ekifo ekyokusatu era nga twagiteekayo mu Julayi nga 6 omwaka ogwa 2020. Ate video ekutte ekifo ekyokuna omwaka guno yeno video emanyiddwa nga Yugi Portable Booty Battles. Yugi Portable Booty Battles era nga eno ye video ekyakutte ekifo ekyokuna omwaka guno ng'abaana bawala aba Uganda balaga waaka nammwe kamugyerabireko. Morgante warne bigaraba mu yore tebenandi bidakabara rugarati no style remind them to so breva yerba alright them na unus moda dan we reporna mabute naza no resa no you can do sita mazina chusa riba orwa kabna torna mabute naza no resa no you can do sita mazina chusa competition kagoba
bakagoba twebaza aba Yugi Extra Comedy olwa video eyo ekute ekifo ekyokuna wano ku ITV Uganda ku YouTube nga twagiteekayo Mei nga 3 omwaka ogwa 2020 era video ekute ekifo ekyokutano omwaka guno yeyo eyakolebwa mwana mulenzi Musacha eyatambusa ebigere okufa wali eryembale naza akasibira wane Bukanda ngera eno video emanyiddwa nga wuno omusezi asera emisana era nga video eno kamukyerabirako wano era kantandike n'omuntu kuno omukulu omusezi ow'emisana wuno aserera sente wazuusewo omusezi atandise okusera emisana tuku ng'ensi yonna eraba omusezi ono ayoketeko n'omusasi waffe akambye nti okusera ekiro kusala nnyo kubanga abantu abasinga obungi babeera beebase kati okulaba omusezi ono osasula sente n'akusereramu era ate okumupangisa omutwale akuserere kyoyagala osooka kukola puukingi abantu basanyukidde nnyo enkola eno ey'okusera emisana era ne basaba n'abantu abalala nga bamalaaya okukikoopa kubanga ensi weetuuse yeetaaga abantu abakola essaawa 24 ku lwa ITV tokambuuza yenze Musacha. Oyo ye Musacha eyatambuza ebigere okufa wali eri embale kamakogera mwennyini era nga tubadde tubabalira video ezikyasinze omwaka guno ogwa 2020 okuva ku namba 1 paka ku namba 5 mujjukire nti twatandikidde ku videos ezikyasinze okwatayo eza YouTube wano ku ITV Uganda bwe tuweereza abagoberezi omutwalo ogumu mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abatufunira wano ku mukutu gwaffe ogwa YouTube tubasaba nti mweyongere okusubscribinga mweyongere okutuweereza bu video obunyuma mweyongere okulikinga mweyongere okusharinga tujja kweyongera okubatuusaako ebisingirayo ddala okubeera ebyakabi naddala nga tutumbula ebitonde eby'abaana baffe ab'e Uganda yenze kabwejungira eyatandikawo omukutu guno era nga nebaza abantu bonna abankwatiddeko nitugwasiza wamu okulaba nga omukutu guno gutuuka we gutuuse nebaza abakulu nga Mustafa Hassani omukulu musomesaawo owa Bwikwe High School era nenebaza Posa Godfrey nenebaza omukulu Lule Franka Sebagala bannange mwebale nnyo mwebalire ddala namwe mwenna abeewaddeyo okuweerezanga programs ez'enjawulo ku mukutu guno ogwa ITV Uganda okuva lwe yatandika paka ne kaakano bwe tuweereza omutwalo gumu mwebale nnyo mwebalire ddala abaweereza baffe mwebale nnyo mwebalire ddala mmwe abazannya obuzannyo ne tubuteekayo mwebale nnyo mwebalire ddala mmwe abatusharinga abatuwa ku kasente kammwe abatuwabula na buli muntu yenna mu ngeri yonna gy'obadde nga otuyamba mwebale nnyo mwebalire ddala kati milestone eddako yeeyo ey'okugoba okuleba nga tuweza emitwalo 10 mwebale nnyo mwebalire ddala era mbagaliza akaseera akalungi mweraba abato baffe YouTube wokawo kateekamu ekigambo ITV Uganda nendaba otulaba ng'olina omwana w'amaai era nga babuusisaako abibatuusisaako yenze Musacha eyatambusa ebikere okufa wali eri empaale n'ensi kyankamalira wano e Buganda. This is ITV Uganda.